Tusoka na gawa no musaza cha dondo polisi ekoze bikwekweto kubagwa bodaboda mu kiwa Kampala era pikipiki eziwera ko ziyoleddwa omusasi wa Ferukenge Sharif katwa gafa mu kibuga. Bodaboda ezitandamanyika muwendo ziyoleddwa mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala era nga kaakano abagoba ba bodaboda bakwatiridde ku bitebe bya polisi ebitali bimu. Oluguudo okusinza okuyolebwa boda lwe lwa Jinja Road n'ebitundu ebyewandege era tutuuse ku polisi eno eyewandegeya. Aba bodaboda abasinga obungi abakwatiridde wabweru wa polisi eno kye bakutte mu ngalo zaabwe ze helmet zokka. Polisi kyekola ebadde eziyiza oluguudo lulamba n'etandika okubuuza abantu bano driving permit era nga atagirina oyo pikipiki nga bagimuggyako bagivuga bagituwala ku kitebe ekya polisi. Abamu ku bagobe ba bodaboda batubuulidde nti tebabasenyezzaako ng'ekikwekweto kino kigenda okukolebwa. Bagamba nti batono nnyo abalina driving permit era mu Kampala wano nti permit tebandizibasabye mu budde buno naddala nga bazza abaana baabwe ku masomero. Polisi egamba nti mu kaseera kano eyagala kugogola omulimu gwa bodaboda mu kibuga Kampala awamu n'okuguteereza kubanga okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti abagoba ba bodaboda ebitundu 9 ku buli 10 mu kibuga Kampala tebalina bisanyizo bibakkiriza kuvuga bodaboda. Era nga mu kiseera kino omuzannyo gwa jangu onkwekule gwe guli mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala wakati wa polisi n'aba bagoba ba bodaboda ku lwa 8-8 akatonyeze munaala y'obujjajja lwasa Mayinja ze munabuddu Lukenge Sharif wano ku polisi ewandege ya mu Kampala. Bwetu genda kema wakota abagoba bodaboda mchitundu eche mabuye Katende mu district MPG bakeredde maziga mbagudde ku mulambo gwa munnaabwe eyatiddwa. Kigambibwa nti abatemu baamusse mu kiro ekikeseza leero ne bamunyako pikipiki ye. Sente w'abagoba bodaboda mu district MPG Sazi Godfrey Musanyusa y'omu ku bakedde okuba ku mulambo ogwo era alabudde bannaabwe abavuga ekiro nti babeere beegendereza ku ttemu erisitudde obutenkundi. Tugudde ku mulambo ogw'omuvuzi wa bodaboda wano Katende akatundu bakayita Mabuye ng'okyamiddawo okudda esayidi z'ebujuuko. Genzi ye Godi naye nga yava Mbalala era omulambo gwe bagututte mu mochale mu ddwaliro emulaga e Kampala. Naye ababodaboda tukyogera lunye kubanga ategeezeddwa abayinza oba nga bamusse mu ssaawa nga 4:00 ez'ekiro. Tugamba baganda bange ffe ababodaboda ssente teziggwa buwoomi, tubagamba mukendeeze ku budde bwe muyina okuba nga mukolerako. Ssaawa ssente bwe ziba zaakubuza emisana ekiro n'ozifuna tuwogedde tuwogedde naye bannaye muwulire mwefudde bannampuliza ziri mukendeeze ku budde tusobole okuba nga tutaasa obulamu. Poliisi omulambo eguggyewo ng'etandikiddewo okunoonyereza. Bwe tudda mu kyaddondo nate ssentebe w'ekyalo Lubya mu ggombolola y'e Lubaga Lwetute Robert asindikiddwa mu kkomera ekitali ya kkooti y'omulamuzi ente Nansana okutuusa ku lwokuna olujja oluvannyuma lw'okuggulwako omusango gw'okkuba ebikonde balandiroodi be abaamupangisa ekifo kweyateeka essomero lye erya Ganda Education Center egganda mu disitulikiti ye Wakiso. Ebiwandiika ebiri mu kkooti biraze nti ssentebe Lwetute avunaanibwa okuba abaana b'omugenzi Thomas Tegalya bwe badde bagenzi okumubanja ssente z'obupangisa ezisukkiriza mu bukadde 50 olw'okuteeka essomero ku ttaka lyabwe kyokka n'agaana okusasula. Omulamuzi we Nansana Mukasa Ssanyu yasindise Lwetute ku alimanda oluvannyuma lw'okumala ebbanga atawaanya ab'oluganda lw'omugenzi Tegalya ng'ayagala kweddiza ttaka lyabwe mu mukujjukujju. Lwetute yabadde atandise n'okuzimba ebizimbe ku ttaka eryo kyokka nga bwe yeewaana mu bazadde wadde ng'akimanyidde bulungi nti ttaka apangisa pangise. Bwe tugendako e Buddu abakulira ekibiina ekitaba abakulu b'amasomero mu disitulikiti y'e Kalunguki Keha Kaheda bagumbudde nnyo disitulikiti y'e Kalungu olw'enkyukakyuka zeyakoze mu bakulu b'amasomero mwe yakulizza abakulu b'amasomero abamu amadaala. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffar Kagatuwe.
Abakulu ba masomero bana abatabibu ekibiina kikaheda okukangula kuddobozi bwe bati kiddiridde district ye Kalungu okukola enkyukakyuka mu bakulu ba masomero n'abamyuka baabwe nga mu nteekateeka eno abakulu ba masomero abamu mu district ye Kalungu bakiguddeko babasiza amadaala ababadde be teacher bafuliddwa ba deputy ne babasindika mu masomero ag'enjawulo kyokka kino kitabudde nnyo abakulira ekibiina ekigatta abakulu ba masomero mu district ye Kalungu Chikaheda bagamba nti abatwala ebyenjigiriza mu district ye Kalungu transfer zino tebazikoze mu mutima mulungi Semakula Joseph Ngobya bakipapankula wa sentebe wa Kaheda agambye nti enkyukakyuka nga zino district esaana ezikolo nga yebuuza ku Kaheda ne foundation bodies ezitwala amasomero ago nga nze ngamba nti wandibaddewo okwatagana bananyini masomero abakulu abatwala mu kitongole naffe obukulembeze bwaffe webuli association ngumu ya Kaheda etwala bakulu b'amasomero ne ba deputy notakola blanda wango yinja kusangayo ngabaga bi deputy omukatuliki atenda siramu ikichola kola sotusaba n'obuwombeefu nti transfers zirikuwa ziri nomu nezibere ya ziri nomu it's reality bino webijide nga n'obulabirizi obwa West Buganda bwawandiikidde dda akulira abakozi mu district ye Kalungu nga bumusaba transfers zino ezakoleddwa mu masomero naddala ag'abakulisitaayo ziyimirizibwe kyokka Kizito Seremba wava muno ono nga yatwala ebyenjigiriza ku lukiiko olufuzi olwa district ye Kalungu mu kwogerako ne rediyo y'obujjajja Kavombeza Mikutu agambye nti basazeewo okukola enkyukakyuka zino mu bakulu b'amasomero olw'okuba nti abamu ku bakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'e Kalungu babadde basussizza obwa ssemugayaavu tewali ayagala kutwala muntu munafu mu kitundu kikye wabula twasazeewo abakola obubi bakakanyizibwe ku madaala bave ku bwediticha bagende ku bwa deputy ate era ekyo kiwe eky'okuyinga abo abakyali abagayaavu nti nabo kisobola okubatuukako olw'ekyo mbasaba kitya mutima mulungi mwetereeze musomese bulungi abaana b'eggwanga ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubu Gamuza Faru Ekalungu Mubudu Mbwe tuddako mbusiro Ombaka wa president ya tula mchibuga chentebe Jacqueline Kankunda Aemiliza mbagira wente kateke yokusengula Basubuza bakolera mu katale ka Central Market Kubigambi wanti taka lya katale ilio Liatu ndibwede ya ligula Ayagala kulikula kulanya George William Hakoza katua gafe ntebe RDC Jacqueline Kankunda okuyimiriza emirimu gy'enkulaakulana gyonna ekigambibwa nti kyekigenda okutuusibwa ku katale aka Central Market mu masekkati g'ekibuga Ntebe kiddiridde envuvumo n'entalo ez'amaanyi wakati w'abasuubuzi awamu n'agambibwa okuba omugagga kuba nti yagula ettaka eriri ku miryango egy'omu maaso n'emabega w'akatale kano aka Central Market akalimu endooliito n'okusika omuguwa okw'amaanyi mu kiseera kino RDC Kankunda ategeezezza nti oluvannyuma lw'okuwuliriza envuuvuumo na byonna ebikwata katale kano aka Central Market asaze wayimirize buli mulimu gw'enkulaakulana okugenda mu maaso katale kano okutuusa nga abakulira ekibuga ne Musigansimbi Afizu bamaliriza okusala empenda ku nkola gye banaakolamu omulimu gw'okulaakulanya akatale kano Ami clerk mayor fena tutemu tunde ku ground twagala alete mpapula zikakasa nti we yafuna awo then ne council the town clerk akolera report wamara okukola report regarding how that land was taken then babafune gundi ya boundary opening eraga nti Central Market tebagitunda ekyawetaka ndi ne Central Market after boundary opening then that's when we can sit and then make resolution chokane wakubadenga bino byonna bigenda maaso abakulira katale kanonga bakulembeddwa mu sentebe wawe John Kasamba bagamba nti enteekateeka y'okulaakulanya akatale kaabwe tebalina kye bamanyiiko wabula bamanyi nti waliwo omulimu ogugenda maaso era nga nabo balindiridde abakulira ekibuga Ntebe okujobi bategeeza mu butongole wadde nga tebannavaayo mu nsonga eno Ntebe Municipal Council teyina baluwa gye yali ekoze eki gye yali ewandiise nti egoba abasuubuzi ku ki kutaka ne investor kwa wagambo mugaga talita angamanyi obamu polisi oba security organizizo no kujongo bauchi abantu kutaka sizira bangako ku CBS FM yobu jajja nze jojuri ya mkakoza Ntebe ngatuze yo mubudu bwana mukuru w'ekigo kya Serinyamo sazalekeleza katuike ya Masaka Revan Father Francis Xavier Mayanja
atabukidde nnyo abenzikiriza enjawulo abawanika emizindalo bwe basanze mu kifo ky'okubuulira enjiri mu ngeri entuufu olwo ne badda mu kuvumirira n'okulengeza enzikiriza endala n'agamba nti ekikolwa si kya bakatonda n'akamu. Omusasiridoti Father Francis Xavier Mayanja asinzidde ku kyalo kino ni mu ggombola y'e Butenga mu disitulikiti y'Bukomansimbi mu kitambiro ky'emmisa eky'okusabira munnakibiina ky'NRM Robert Ssempijja eyafiiridde ku gy'obukulu 38. Abalina emizindaalo emirege boogera nnyo ku makya obudde obwakasirise obudde obw'okugenda mu ssaala n'osaba Katonda wo mpolampola bo babeera ku mizindaalo nga boogerera waggulu. Olumu nawulira ng'agamba nti bw'oba ofudde ne bwe bakusomera essaala eyenkanawa terina kyekuyamba. Abo boogerera ku mizindaalo emirege gireekaana wonna naye nabo njagala okubasaba mu kaseera kano mujjukire nti waliwo abalala babeera mu ssaala si mmwe mwekka bwe musoma. Mulekeraawo okutuleekaaniranga. Omu ku abo yagamba nti bw'oba ofudde ne bwe bakusomera essaala eyenkana etya terina kyekola ki. Abooluganda muffe tiwali abeerawo ku lulwe era tiwali afa ku lulwe ne bwe tuba abalamu Mukama. Senkulu w'ekitongole kya Bashir Foundation Bashir Semakula asabye abantu bakomye okusosolagana olw'ebyobufuzi bye bakkirizaamu. Okuzza kuno kwetabiddwako RDC w'Bukomansimbi, omukyala Jane Francis Kagai n'omumyuka we Ssaalongo Kalema Fred Parks n'abalala bangi. Amalala okuva e Buddu akulira abakozi mu disitulikiti y'Ekyotera akoze enkyukakyuka mu ba town clerk wakati mu bakozi okutolotooma. Sose chimpidwa ziabirina. Chadacha akulira abakozi mu district n'Ekyotera biologist Gabriel avuddemu omwasi n'ateeka ekinkumu ku mpapula ezireta enkyukakyuka mu bakozi abanene mu district n'Ekyotera nga kuteresite n'abatanzi muyomba abadde town clerk w'Ekyotera n'amuteeka ekaliisizo ngiro n'agenda kumyukibwa tukunda ne Dani ate Judy Kisirinya ngono amaze emyaka egisukka mu 19 nga mu town council ekaliisizo naye akyusiddwa n'atwalibwa Ekyotera. Olwo Sansa Rose abadde gombola chifu wa Kalisoluro naye n'amutwalibwa Ekyotera okumyuka Judy Kisirinya. Kao Bwayoro Georges babadde nga abawa abakulu n'empapula agambye nti bateekeddwa okugenda bifo baweereddwa mu bwangu ate batandikirewo okukola emirimu. Ye ssente wa district n'Ekyotera Patrick Kishindu Kisekula agambye nti enkyukakyuka zino teziri mu byabufuzi wadde n'akamu era n'agamba nti bakyagenda mu maaso n'okukyusakyusa abakozi abalala okusobola okutumbula enkola y'emirimu mu disitulikiti eno gy'akulembera. Abonna abakyusiddwa bangu bagende ku stations za loni baabataddeko tulabe nga twongera okukulaakulanya ebitundu byaffe. Ku kyakyotera ne Kalisizo abadde town clerk wa Kalisizo twamuleese Ekyotera abadde Ekyotera tumutwale Kalisizo. Ekyo nno kyongera okuyamba ku nkulaakulana ebiwuga bino n'okwongerako omugundu mu bitundu bino okulaba. Kuba CBSFM radio y'obujjajja nze Sose Chimpirwazi Kyotera. Bwe tuddako musaza kyaggwe omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala ggombola Mutuba mwenda Goma musaza kyaggwe Mulamba Frederick Mwenyamivu olw'abazadde abasuulidde obuvunaanyizibwa bw'okugunjula abaana mu mpisa z'obuntu bulamu amaanyi ne bagateeka mu kuweerera abaana okuyita obuyisa ebigezo n'okusula oluzungu nga agambye ekizibu ky'amaanyi nnyo ekigenda ekigenda okutaataaganya enteekateeka z'eggwanga lino mu biseera ebijja. Fred Mulamba okwogera bino abadde mu lukiiko kugombola eggoma n'ategeeza nti abeeyita abayivu bangi nnyo ku mulembe guno tebateekeddwa kimala bw'atyo neyebaza Maama Nnaabagereka olw'enteekateeka y'ekisaakaate eyolekeddwa okujuna omujiji ogujja. Yeno bw'abaako ne diguri owa masters ze biyita na bipapula kuba kati otunulira owa masters ng'alinga omwana ow'ekyokuna endowooza ye kuba tebateekeddwa. Ngeri eyo Omutuba mwenda era asizidde wano n'akyomera nnyo abavubuka naddala abali wano mu bibuga ebya Buganda abalemeddwa okudda mu byalo okulima ne badda mu kumala ebiseera mu kulindirira ensimbi eziva mu gavumenti ya wakati n'okwagala okuweebwanga obuweebwa. Kyagambye nti nno ono nabe yennyini agenda okuzza ebitundu byano mu Buganda emabega singa abavubuka tebava mu tulo. Abavubuka oba ne bannabyabufuzi bo batunuulira mu kuzigabanya eri awalala mu western, mu eastern, mu north
obusente tebabwogera nako kuba tebabwetaaga. Oli akugamba nti nze okumpa ezo sente zinkolere ki? Bwe tuddako e Mawogola, kyaddaaki olukiiko olukulembera abasiraamu Ssembabule olw'oludda olw'ekibuli lulonze era ne lujjuza ebifo ebimu ebyabannaabo abaababuulira ne beegatta ku ludda olwa Kampala Mukadde. Jimmy Ssekabiito y'abirina. Mu kulonda kw'obusiraamu okubaddewo jjuuzi, abamu ku bakulembeze b'obusiraamu Ssembabule ku mutendera ogw'enjawulo beetaba mu kulonda kuno ekyawaliriza ab'oludda olw'ekibuli okubanaabira mu maaso. Mu lukiiko olutudde nga lukubirizibwa Supreme District Kadhi Sheikh Nuhu Rubira Serunjoji, Haji Twahiru Kiteezaala yalondeddwa ku bwa ssente bw'obusiraamu Ssembabule ng'onazze mu bigere bya Haji Strait Mulumba, era ku kifo kino agenda kumyukibwa Haji Edrisa Ndugwa. Ebyenkulaakulana okunoonyereza awamu n'okumaakuma abasiraamu, nga kino kyali mu Sheikh Kakooza kati kirondeddwa mu Sheikh Musa Masiko, songa ebyenjigiriza nga kino kyali mu Sheikh Yusuf Twaha kati Sheikh Hamidu Suna yakitwala. Omwogezi w'obusiraamu obw'ekiwayi eky'ekibuli Ssembabule Beeka byayise ennyonga agambye nti enkyukakyuka zino zitandikiddewo okukola, kyokka ku bifo ebyamatwale bagenda birangira mu bifo ebyo byennyini n'asaba abalondeddwa okunywerera ku mazima. Beera ab'essimbu okukolera awamu n'okunywerera ku mazima kubanga ensonga zaffe tezinanguka ng'obusiraamu obukkiririza mu Supreme Mufti ow'ekibuli. Era ebifo ebitajuziddwa omuli akulu b'amatwale betwagoba last time tugenda genda mu bifo byabwe byennyininnyini mu matwale gaabwe ekyo tugenda okuddiriza basheehe abakulu b'amatwale mu bifo ebyennyininnyini nga tuli mu matwale gaabwe ge batwala. Twagala okukubiriza abasiraamu nti abantu abo betujje mu bifo muteekwa okuba manya butereevu nti abo tebakyatambulira ku ffe era bali ku nsonga ndala ezitali zaffe zetutambulirako. Tukkaanyiza ng'obusiraamu kolera wamu. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Ssembabule. Kyaddaaki Town Council e Kagologolo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi etemye evvuunike ery'okuzimba ekitebe kya ggombolola oluvannyuma lw'ebbanga eribadde ligenda mu myaka ebiri ng'abakulembeza essuubi litandise okubaggwaamu. Mubaraka Ssebuufu Junior kaatuwa ebisingawo. Kagologolo Town Council y'emu ku ggombolola empya gavumenti ze yatondawo e Bukomansimbi eno, kyokka ne zitandikira mu mbeera embi anti zaalondebwamu abakulembeze okuviira ddala ku ssentebe w'eggombolola, bakansala n'abakulembeze ab'emiruka, kyokka ate ne batandika obuweereza nga tebalina bakozi ba kikugu bayite ba tekiniko oluvannyuma lw'omwaka mulamba ng'abakulembeze abo baweereza naye nga tebafuna na nsako. Gavumenti yabasindikira Town Clerk n'abakozi abatonotono era ne batandika okupangisa we bali kati. Ssente z'obupangisa zirudde nga zisuza ssentebe w'eggombolola eyo Alex Ekigudde nga teyeebase, ng'agamba nti singa baali batandikako okuzimba ssente ezo zaali bayambye okukola ebintu ebirala. Wadde ssente entono naye tutandikeko tusobole okulwana okulaba nga tuva mu pangisa, kubanga tupangisa miliyoni 5 buli mwaka, bwe tumalawo emyaka 10 tuba tuspendinze miliyoni 50. So bwe tutandikako wano ze twanditadde wali tuba tusobole okuzisevinga ne tuziteeka wano ku kyaffe, kati bwe tumala okuzimbako feezi esooka tulwane n'okukomerera n'okuggala ffe tuyingire. Mu kutema evvuunike waayi bagenda okuzimba ekitebe ky'eggombolola wali e Katengeeto, amyuka RDC Salon Kalema Fred Paxi alabudde abaweereddwa omulimu ogw'okuzimba aba Danlex Uganda Limited okukozesa obulungi obukadde 3.9 ezibaweereddwa babeeko ekyamakulu kye bateekawo. Mba mwagala kampani emukubeere ey'amaanyi tambula eno yalibadde egezesezo kulinga abali ku interview ate meeya yatukoze bulungi nnyo tiyakitadde na ku kkubo abantu bajaga kuyita wabave Ssembabule nanga balaba kyali ezimbya otya Kagologolo Town Council. So tubasaba omutima ogwo enkola ezo bbiri mutuyambe nti nze mba musinga okukulembeza abantu value for money yalabike. Mwebale nnyo msasoffe Mbaraka Ssebuufu Junior. Ate abavubuka bakubiziddwa okwekolerera beekulaakulanye bave mu kulowooleza mu kufunanga ssente ez'amangu kuba kya bulabe nnyo. Babadde akwasa abavubuka mu ggombolola ya Ssaabaddu Kitundu mu Ssaza Mawokota, Kimeme w'Embuzi, Kansala Busulwa John akiikirira Kiringa Ente mu disitulikiti MPG agambye nti abavubuka bangi ensangi zino tebakyayagala kukola mirimu gya buwangaazi gamba ng'okulima n'okulunda, balowooleza mu kuddukira mu byabufuzi n'okusiba zzaala. Bwatyo Busulwa John akubiriza abavubuka bonna mu Mawokota beekolerere beegobeko obwavu. Naye ng'ensonga enkulu mu kyo
kwekubiza omuvubuka wa bulijjo, omuvubuka wa Kabaka obya mugombereza enjawulo w'ekintu waawa okwenyigira mu mirimu egivaamu ensimbi ebbanga yonna bena tukubiriza okukola ebintu ebyensi bivaamu essente si kusibazaala si kukola ki emirimu gya ebivaamu ensimbi ng'obulunzi okugeza kati abalunzi b'embuzi nze nuna mbuzi embuzi eyo ekuwa ebintu bingi erina emiganyulo mingi embuzi ogirunda ekuwa essente niteko maawo tonda kyosuula ku mbuzi eddiba olitunda n'obusabwe bwenyininyini obusa bw'embuzi tubukozesa okugimusa ebintu byaffe. Abavubuka abaweereddwa embuzi beebazizza Busolwa John era ne beeyama okuzikozesa okwekulaakulanya. Ssentebe w'abavubuka mu South Mawokota Mukeere Abdunnoor agambye nti abavubuka beetaaga okuyambako naddala mu by'enkulaakulana era n'asaba abakulembeze okudduukirira abavubuka mu bintu ebitali bimu ebayamba okwekulaakulanya. Ebyo nga bikyali biyita abatuuze b'oku kyalo ky'e Namulondo Busimba mu ggombolola y'e Kakiri mu Busiro basattira olw'ekibinja kye bayise eky'abagagga abazinze ekyalo ekyo abatandise okubatigomya nga baagala okubabbako ettaka lyabwe. Abatuuze abatudde mu lukiiko olubadde ewamutuuze munnaabwe Richard Male bategeeza nti batidde nnyo olw'abapunta abalumbye ekitundu kyabwe abakuba ettaka eryo kyokka nga tebalina biwandiiko bibakakasa. Kyokanga tuga tugamba okulima ekyo kyennyini kye kikyayisizza gavumenti ya NRA lwa nsonga za ttaka ebibanja byaffe babitwala nga biri ku mataka agatulekerwa bakadde baffe naye ng'okuva edda nedda mwami oyo gwe tumanyi Male bwe bamuzaala kuba nange ngenda okukula oba okuzaali waliwo omusajja oba baali bamuyita ttulu ng'akuba mpiso nga be babeera wano mu myaka gidda naye ng'oyo omukulu Male bwe bamuzaala wano we wataata be namusisinna mwandu wankajja tubalinze mujja tujabako nako tujabako nako temutuyikiriza twechaye kansala atwala ekitundu ekyo ku lukiiko lwa disitulikiti Nakyanzi Annette naye ekokodde abantu baagaye tebakyalina nsonyi nga babbira ddala ettaka ly'abantu emisana ttuku. Akulira poliisi e Kakiri ategeereseeko erya Mugirwa bw'atuukiddwa ku nsonga yakasizza nti bagitemanyiiko bulungi wabula neyennyamira olw'embeera eno ezzibu gy'agambye nti nza n'okuvaamu okuyiwa omusaayi kwe kusaba abantu bakakkane. Kaifuwa kugirako ni Dr. Bagonza Kamanyile Steven kubalumiriza okubeera n'omukono mu nteekateeka zino abadde akyagudde butaka. Banaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.